amanya ne dobos bambita lake pre nga agewa kankusa charles so nga nechidala nga ni muyimbi saba kumbagira ko ya obadola gawa munange mbade ndagambalala okutoka ku gulubu nga bajigadde ya so nga omanyi mbade nake mu kibulu kyange mbalala wae bitategekayo kebibulu munange okutuka wanunga kabasi buganyo tambula nga wimanyere ebintu kati tumanyi kiki ekigenda mu maaso minisita w'ebyentambula tusaba at least atuyambeko mu bintu bino atulekulemu nko olwe lumu yanafe tutambulengamuko tweyagaleko tuli mu ggwanga uganda yaffe tuzali wa uganda tuli bana uganda wetegeera soko tuwemu awo akapera soko tuwemu anti nga nze lake fre kirikijja kuguna omwaka nankabadde muto wadde nakatandika embeera mu majje mba nsabalanka kanakayimba nkaweereza abeeka taata ne maama mwe bali entandikwa kiba kimuze kweyagaliza nga weeka baba kukoyenga lwaki dodduka bamusabye muto nabo ne batandika kye ndabyewo anti kuguna omwaka n'omulira nti guna yaka n'embeera enge zigenda kutulika nga sikyekyo ekweke mu ttaka omwaka ku mwaka tulaba gwe weeka naye muzeeyi bukyanga tusirika tukukoye wano omuafirika genda katiriste iraka weeyongereyo eyo wala amerika.